Official photographer Bobi Wine Andrew Natumanya aka Tabs awasiza omwagalwa we mu butongole ekintu bakikoze official era buli kimu kibatambulidde bulungi ddala. The buzz you jitu kugamani subscribing onyigene ukadeka notification osobola okubanga ofuna updates zona mu entertainment current events ne sports mwina abakyali ku The Buzz UG mwebali nnyo kubanga mukyekumide ku mukutu. Tabs official photographer Bobi Wine awasiza omwagalwa we mu butongole ekintu bakikoze official omwagalwa we aitibwa Irene yo mwagalwa we naye basazeyo kintu bakikole official bave mu byekiyayi. Kina jukirwa nti omwezi ogwa April omwezi ogwa April omwezi ogwa kuna ono ya proposingira omwagalwa we ya mproposingira omwezi ogwa kuna guno mwaka gwenyini wabula basazeyo bakikole official era emikolo gitambudde bulungi ddala. Tabs ono professional photojournalist ate filmmaker akola films ate ye head of digital communications wali ku kibina ekya National Youth Platform. Sewo musajja wa amaanyi oyo emikolo gitambudde bulungi ddala wabula teyayise bantu bangi yabaddewo n'emikwano gye egy'okulusegere neba family members bebabadde ku mikolo nga bwekimanyi nti ekirwadde kya COVID-19 kikyaliyo era yesonga lwaki teyasobodde kuyita bantu bangi naye Tabs buli kimu kyasobodde kubanga kibatambulira bulungi ddala. Ebifaananyi nga bwebiraba ye n'omwagalwa we banyumye buli kimu kyasobodde kubanga kibatambulira bulungi naye basazeewo bakikole official bave mu byekiyayi oye Tabs. Tabs okufuga owakabi kinajukirwa nti Tabs ya capturinga ebifaananyi bya Bobi Wine mu biseera bya campaign ebyali ebyakabi era ebyebimu ku byamufuula owakabi photojournalist ye muntu a communicating amawulire nga akozesa ebifaananyi era esawa zino Tabs yomu ku ba photojournalist abakabi wetuina mu gwanga lyaffe erya Uganda wabula The Buzz UG tuba wishingira the best buli kimu kisobola kubanga kibatambulira bulungi mu relationship yawe tubaagaliza birungi byerere Tabs n'omwagalwa we Irene tubaagaliza birungi byerere tukyaliwo okulaba ntuba tusako esonga ezenjawulo gwekyo ino kola subscribinga onyigene kukadeka notification osobola kubanga ofuna updates zonna.